ensendo ekyatandika butani tulengera kalamu katono nnyo eri ku coming soon nga tulengera senkagale alabika okuba ntiyakomyewo waka naye nga waka radio yasikira nsikire lwakuba amawulire leeta ga buliwo omukyala yamulaba nga akomyewo nga bulijjo omukyala buli wasigala ewaka aba alinze omwami yagenza okuyiya nga bw'obimanyi wabula ovanga okuba nti ku kikanga balwadde kwolina okuteeka omumonda embeera esobola okutambula omukyala yamubuuza naye gwe baakuzaalira ku ndagala oba ku ssanja ebintu tebitambula musajja atwagenze gwakupoota amaanyi gaagano gakama bukami abaana wakaina bayitirivu kuba munanga emirimu gy'omwavu nga bw'ogimanyi ssente we zibula ate okukosa tekugaana omukyala yeebuuza maka kimwe yajja enjala ekufuukira obulwadde bannaffe bahabu motion pictures okutuusaako mukyala yalwadde jangu wano tewayingira baavu okwebika ensiri gomesa omukyala ku makya mwalimira ate ekiggulo yeekolanga bulangiti yakulwanira amafuta g'ettaalo sula nago bannange nga yetabaaza ekyo nakyo si kirungi omwami ono yakola atya okulayika ani ayiiya famire okugijja mu katyabaga mweri njagala olabe buyinza alex ye director ekifaananyi yajja eka n'abuulira omukyala aliwo omwami yamupangisizza amufunira omukazi obwavu bumuluma firimu bagiyita strength of poverty bwavu mpologoma obwavu bwabaluma nnyo lengera bwakwata omukyala amutwala amutunde banoonya ssente naye nga kaali kabadi okusobola okuleka ne bakyusa obulamu anti mikwano gyabwe egyava ku kyalo bo bayingira ekibuga obulamu ne bubatereerera oyinza kulwana kyenkanya nikyo okuleka ni otereeza obulamu bwo akatunda akanyogoze nga mulimu kasukaali omukyala baamutunda kati ayakabitya levo ne ziri nnya abaana yabasuula ewaka efirimu egenda maaso kyalengera kalango omukazi olwamutwala yalina kufumbayo mwezi diri bwe yali yadda mukweweeta mugagga abaana be yazaala mukyale w'omwavu omukopi lukyoro n'abasuulayo taata n'abasaka gaali nja batwala erinnyammwe omukazi yafuuka mukazi wa mugagga wuno bavuga muvuge baweweeta muweweete takyagala kwesembereza bbaawe oli omwavu naganga wuno yeyevugira zikawundo essanyu yafuna emirembe giri gyali ab'omukyalo yabalekera akawunga batobe nako yeebuuza kiki kye yakola mukama katonda omanyi omwavu ng'olifa obwavu nekyosaba katonda akikumma na buli woyiya kifuuka kya busiru kye walabye ng'ekyamagezi ekisigadde kolimira balina embeera kutabuka genda najodda nga buli wadda empizi fuusa empi alengerwanga mubbi bamulabanga ekyonziira musajja watu kale no si byangu hapu motion pictures essaawa ine tukutuusako firimu eno lindirira.